Amese prosper prosper magic simwe bale nyo abali kumukutuguno wabula mwe bale kubanga atemula pa channel ya feno olwali tubaletedde kibozibozi cha fresh daddy no mwana go yakoze naye oluyimba aitudwa nga danger sino bakoze oluyimba olukwatagana ku Rolex wabula tayogedde kone fresh daddy ku nsonga ze ezikwatagana ku chokubanga agambibwa anti yagwa yacheganye era nabanga atangaza ili gwanga nabagamba nedda baba enyimba nchaina nyingi nta eranga zonna hit so na sazewo mbenga nsulayo no mwana omu aitibwanga danger sino Uganda abenga ate atoluyimba olugendo kuba ensi nayo ekankane fe ebibuzo byabadde bingi naye kamubaka ateka tubenga tumubatusako muulire ekibozibozi byaddala kye yatuwadde ku mbozi ye ekwatagana ne music industry Kale muganda wange. Obulambu kiriya mugamuti. Ngo baddo sirise nyo. Mbade yonga ncha afumbe byo baletera. Mayenze sifulumiza nyimba ku paniki. Mu stowa je biri biri livu na nyina ke nasaze oba wayo. Oli nakachikati. Nyina wakayimba kapya. Kina kubyao. No muvubuko omugwe bayita Danger sino Uganda. Ngawo mayinti bo bawa chikuba oyinako kuyamba kubayimbi abato. Twakubye kayimba wali wakayimba ke twakubye. Nga kakwata ku Rolex bakaita Rolex. Okay. Yeah. Nga tetuna ba watu kene tu amaka pera. Bagamba anti wagwa. Ate tukulabize mu kuyimba. Fresh Daddy tagwanga ko. Eyombera ya corona nga bola ba corona. Lockdown. Enengeri yenyeze mu ebintu ndozera abayimbi okiraba speed je bali baliko. Yakendera mu nenga Fresh Daddy Uganda kyali yunga ndi wa manya ro muziki nja sukuma guchi aliwo. Okyali wagu. Album weziri ndi waguru. Mwana ya tugamba nti kati watanse yimba za alafu. Akayimba kwa mkwano. Yanga walinzo kupoba ya basi kamu elio katono tono hao. Ya tulimba. Ya basi kamu elio katono ne. Kwa mkwano nja kupite kamu process. Neka tuchia inao zinezitambula hao vichiwe vichu. Tualo uzo kwa mami uwe ya komie uwe wakako kujingira mkwano. Haa mama wavana. Mama wavana sagari yo tugendeyo nyoli ya kola bibye. Yafuna gaiwe nange njiri babyange ne basire queen banki. Oyina basire queen. Arali. Balinga bameka. Sija kubulira muwendo kubanga. Awo biba bijja kutambula nyo. Tiba kuwavuwaze bagamba atera be basula ne saluni nje bali ngi. Saluni tegwanga ko. Saluni weri. Saluni eri nansana. Abasire queen bobo bagenda mu nga be bakaga. Bomalokola brand. Tono nya bachala be bakunonye ekyo bade to chimanyi. Kati awachala iwa kunonya. Beba nonya. Bango ngoli wanise nye. Wewa sitache bukora. Tuwasemba yu kubira kona wengoli nansana. Gira josula. Kati atecha jechitio kubira anga atoli ene mkoto. Chigambo nansana. Ngeri jeba jijere gamu na kuwa yu. Buli muntu nansana. Buli kabadi nansana. Kati njina kwebe lele nombifobia bako pole. Ntinda bukoto ndo zera. Nechitundu nebo tambu za masola. Njina kubira awantiri nyari angweli makinga. Omuntu ya veru we, obudde buno okubeera nga olimba corporate, owulira otya? Mpulira kasima kerere era ekitiibwa kya Mukama. Yateekamu essaala mpitirivu ne tuba nga tutuluka ku levo ng'eno. Omwana ery'obuyimbi, Danger sino Uganda, nga muvubuka wawali mitiana, naye ng'akikubira ddala fiiti nnyo, y'ensonga lwaki nange nasikiriziddwa okukola naye oluyimba, nga ndaba aja kusobolera industry aja jiwamba kwa musanzi ngawo mayi mu music muno tuba twetaga okuyamba ko bannaffe omuvubuka oyo yantukirira kati tutambude nayo kumala miezi nge 5 nesalawo ne ngamba kamweka kolabo atandikira olugendo lwe okay. Yeah man soko tuwe mwaka pera kulimba lwa kuzene fresh dad boom kano ketulese kafaba lya lole kisi ewomera basisi ne womera baguzi ewomera bawala ne womera balenzi telina komo ku myaka no ba muzeyi oyagala wogire ne boginywera ko chai teka kibo girisa choice ewomanyo elina yisi la buzz no danger we tabata kubata nyoka tagejja tagulira heavyweight ka boom tokubwa siku ba mgada regime yene liko ya ku ya kozisa bikubwa how comes it to tokubwa siwe chiri mgada siwe chiri siganti wa urijimu tioba ulimuvuka nti yaba inakuwa. Uli notio kubira nga wakuzo ulima nefushidani. Ampuli desa nyuli ya amanyi. Zani. Zani muganda wangi. Fresh daddy tulude banga dene nga tukwatagana. Ila swache sasa unampa kolabo. Okay. Nga
Ebana. Oluyimba luno subira lugenda kuteka. Lugera kuteka waguru muganda wange. Kuba tuni ya dala te chintu chinayimbiye ko chagalwa buli omu. Mwayimbi be Uganda. He. Mwayimbi ngabanji benegomba. Kwa stereo jende munga ya hip hop. Saja gravity za chinkubira. Nzo kumenyao. Ebyo kumenyao watu gira tubireka mu. Wene pikira. Mukuyimba. Muganda wange. Echo tujja chogera lwena tunadda Moses nkana yaman. Oluvanyuma lwa byonna wakikoze. Ne baba. Naye ate. Birundi lwa tibyo ina mu music. Mu music. Lwa byennina mu music. Soka yanchu kuwe chiwambe ensi. Nange mbere omunkwa baba abegombe kwa munsi muno mu music. Ngere bitwina bitu egomba. Yaman. Naye abantu bola banoiranga. Bola banga batambira mbasere bintu no yanga ogendera ifu wetu. Chichizo yegomba kwa sababu ita bali kwa sawa. Abaliko. Enseba manyi ati uselebu yenna kugamba. Awe chiti cha bali munga cho batoli selebu. Nyumba nyubala banga bali nebyana nawe bikolera. Ebyana ebyo ebyana ebyo just TV solo kujja kasto ba muna akasente si selebu yakanti yabira nebyana. Atoba yogere ne danger sino ya tugamente byaddala musanyufu kubanga ate afunye omukisa kubanga akola ne fresh daddy eche wunyi santi yebi bagamba mukadde yeta bikiririza mu eranga musanyufu nnyo tia gwatia wai yombozi ya mubana maulire ne fresh daddy tagwanga ko musaji yakubye ya ba kapale nyumo bara maziki uri muvuka muto nkola nani ani mukadde nkola nabakadde teri mukadde no yo ko ko kadde wa chechiriwa anti muyimbi omunene yalaze che seri danger snap coming napo obudde nga solo mtu ukako nampa collab ekitali kuwaimbi abamwa banene abayimbi abato Katize chenyongi chenali badde ngamba awo tyabayimbi abato kati ekyongo yokulwanagana kyabadde si kirungi ne tuwongera okwagalana n'okwebuza kuba kulu abato singako ebitulwanaganya ne babigonjola ne tusigala nga tuli kwatu era tukyali bayimbi bato si kirungi ate kulwanagana we tunalogana nga tukyali bato kitegeza ate tujja tuka wala je twetaga tuka wagize kibo wali yetaza abo wagize okwongera okumatira danger sino nechale se kuchagala wale se ekitaba kolira mugamba nachu samu kuba ya inatambulira kundoza za mwe mwaba mu matira enenga nyongere okubasa bantu mugende ko ku YouTube mu search nge danger sino Uganda ongere okulikinga no kusubscribing ebya kabiji ebiri management wachi aliwe bilio ne sinaba kufuna manager muganda wangu ya manager danger sino aliye nachi kuba iliyo nango so teka ku danger sino Nice and better dangerous no wali yango muteke mwaka side chitu chachu kuba tera acheulira tera achagala ya tera nga songo writer